Okay, okay, tulikuyugana lifestyle mwe banyo kubanga mutugobera esawa chari miyaka sikitokosa ekibulo jebadekede kabaka wa Buganda ngakuza emyaka abiri mukage ya matikira era ngali no muchala Rachel Magola. How are you doing? I'm doing well, thank you. Obulambu gamachi. Obulambu bulungi ddala tusanyusa okubeera ko wano tusanyukira ko Buganda kubanga fena kwe tulabira chokola kai tusima okubaawo nga tujaguza amatikira agabiri mu mukaga. Africa Band. Yes, sir. Tshasi kana maso munde. Africa Band je tuli. Tukola era tusima abawagizi baffe bonna kubanga tubawo kulwabwe. Wata tuwagira tetumala ako. Kai tusima ku watu wagide emyaka, n'emyaka, n'emyaka. Nafe tubawo. Akadi Rachel, ekisembo je kino. Pina bana mikoro ja fabali ebulaya Dubai. Abanonya sente. Okimanye ekyo. Ate nga basinga bavudde nnyo ebisoga naye waliwo problem nti bayisibwa bubi njagala ngaggwe ali mu ruling party ogeze okuaddressinga ku nsonga eyo n'abaana beko kyobagamba ensonga eri emu buli lw'oba ng'ogenda kunoonya mirimu bweru agensi gy'ogendamu gyetegereze bakulabirira okutuuka ku ssaawa esembayo kubanga abaana babonaabona kuba oluusi babatwala bafere olumala okufuna sente zaabwe wano nga bamuta era twegendereza nnyo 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 ng'owaayo omwana wo ki Jordan mutabani wange omulala abadde kata bakoze esente baafuna baguze ettaka batandise okuzimba bali mu bizinesi y'emu kati obuzibu buliwa gavumenti erina okunoonyereza obuzibu buliwa kitereere kubanga tetuyamba kusindika mwana wo n'akuba wano ng'agudde eddalu kuba abamubonyaabonya si bwe kisaanye okubeera kati nze byebimu ebinyingiza mu kulembeze tuweereze tutya abaana baffe ne babonaabonerayo ensi yonna abantu bagenda ne bakola the world is global so tulina okuba ntusobola okuweereza abaana baffe ne bakomawo mu mbeera ennungi ate ng'ogenda okola afunyeemu kati kyetagisa okwetegereza nambooze yabadde agamba aleeta ekiteeso nti ogende bweru ku sitoopingi bwe abamu bakomezebwe nawe okanya nakyo saawukana nakyo ssebo okanya nakyo bakomezebwewo oba bisitoopingi bwogenda kati ndika nkuwadde ekizambo abaana bange babiri omu yali kata omu yali Jordan gye bali bakola era bali bulungi naye bwe kibaga kinatereera ngeri y'omwana wa ddoomu abonaabonye tukiyimirize tusooke twetegereze ngeri ki abaana baffe gye bagendamu mitendera ki gye bayitamu ogenda mu nsi ezo era embasi zaffe zikola follow up ki ku baana baffe abali eyo babeere bulungi bakole nga tebatukulirize. Omusala Rachel Magola yegomuliddeko nensonga zinyonyodde tukoyeza nyonyabo oli kuyugana lifestyle yansiza okubeerako nammwe banemwe bano omulimu gwe mukola kubanga eggwanga muli wa information oba tebafuna information tusigala mu nzikiza mukama abawo omukisa ebivulu byabwe bisinga obeerako ebisinga mbeerako mukikolo otyo obeera muno mukibuga oba obeera wekwese mbeera mu kyalo ekyalo kye bayita Bugweri kubanga nwalira kufuuka emupi waayo kati webaayo kivulu nga nziruka emisinde nga nzija tujaga gyamu nga nzirayo mu bululu kakati soka ombulire lwaki abayimbi abasinga mugeze nnyo mupolitics buzibu ki si buzibu kubanga buli lw'oba mukulembeze okulembedde mu myizika ebbanga ddene ebizibu by'abantu obiraba ogenda okwetegereza ng'ensi etambulira ku politics politician kyasalawo kyekikola gwe muyimbi ne bw'oyimba ne bukya kyosazaawo tekikola politician kyasazaawo kyekikola kyeba tusazaawo tuyingire mu bukulembeze naffe bye twogera abantu batuwuliriramu tulabe nga tuteeseza ensi yaffe generali gwe ng'omuyimbi omukyala omugundiivu njagala mbuli ebimu ku bizibu by'abakyala byozudde nga ggwe ekikufeesa okuba ng'ojja mu politics ekisingira ddala okusookera ddala obwavu bususse naye si lwakuba tewali ssente naye omuntu ayagala okubuulirwa ekyokukola abakulembeze balemeddwa mu nsonga eyo okusomesa abantu ssente tuzikola tutya tuweyiya tutya ekyo ekintu kiva ku bakulembeze va okuva obwedda nedda fe abasooka tugamba omwami kyakoba nze nakyenkola omwami ye mukulembeze kati omukulembeze alina okulaga abantu be tutambudde tutya okuva mu kifo kye tulimu kati ekyobwavu kizibu nnyo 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 obutamanya buyitiridde abantu bafa lwa butamanya abantu bafa obwavu lwa butamanya nakyo tulina okukirwanyisa ne tudda ku nsonga endala tulina okusomesa abaana
Uganda yaffe abaana basinga obungi bali wansi wa myaka 18 katukoze tutya bwe batasome tumalako tutya kati byonna byonna ze issues zetuyingiramu tugezeo okusomesa abantu baffe tugende mu maaso oli mu kibiina kyegiddemu ndi mu kibiina kyolaba kino kinyama ndabagezi myofu ne bulaga kibabuulire ndi mu kibiina ekikulembeze ekya NRM mwezi gidde ebizibu bingi naye omuntu agamba nti taatawo bw'aba alina ekizibu ova mu maka n'ovaawo n'omwegaana nedda osigala mu nju n'ogaa taata kino tekigenze bulungi soko linako linako kataata aliko obuzibu ebizibu bagamba buli kintu kyonna omuntu bw'akola ebayo ebirungi ebayo n'ebibi ebirungi tubisima byonna byonna NRM byekoze naye wabaayo obuzibu bwolaba bwogamba nti nze nga nazze nze nga lwakyo magoola mu kibiina kya taata kino kyennyengo nokwongeramu twongere okuweereza uganda kambuuza ekibuzo kimu nga nkibuuza kati lwekyo magoola mu NRM teriyo muntu mulayinza kujjawo najjuza ekifo ky'omukulu waliyo lwaki tembadde mukisa byebimu bye tugamba taatawo nga tannafa twamusalira musango gwakgenda otandise emboozi zo sebo nze kubuulira saawa eno nze nkikkiririzaamu nga NRM era nzikiriza ti muzeeyi agira akyakola ffenna abajja tukyajja buzi tukyakula kyansi yaffe egenda kujja era tujja kutuka ekiseera entebe tugitwale tukole naye taata bwaba akyakola tomugamba gwe vaayo nedda kuwa abantu abakulu ekitiibwa lwaki tewegase guno omugendo oguliwo omugendo oguliwo nina bingi byendowolezaamu naye bwetunuulira ŋŋamba nti the devil you know is better than the devil you don't know kadde mwako sigange the devil you know is better than the devil you don't know kati oyagala kuŋŋamba olwo devo mumumanyi bipapa wa devo gye mutamanyi zonna ezo sijja zipapaala kakati omusajja nabanga aleese amaanyi ŋŋamba Bobi Wine bipapa wa musaze magezi ki omanyi kakati oluusi bwe tuba twagala okuyisaawo ekyaffe tugende twerabira nti embeera eriwo yesobozezza ne pipapawo okubeerawo nze nyaniriza buli muvubuka alina idiya ekuzaakuza uganda buli ajjajje abuulire abantu ti nze gundi kino kyensobola bwe basiima bajja kukuwa bata basiimye nga tusigala ne muzeeyi kakati mbuuzaamu etteeka olidde erijja eriva mu electoral commission erigenda okujja wangisebo etteeka erigenda okujja okuva mu electoral commission waliddeko etteeka sagala kusumulula kisanikire ani katono nnyo lwaki etteeka eyo liri mu kujja kubanga bagamba atalina kibiina tagenda avuganya temutulidde muntu omu kakati nze siri munamateeka ekintu nga tebannakiyisa sagala kyogerera nnyo kubanga nyinza okukyamya abantu olina okusobola okwetegereza kigenda mu maaso n'olyoka oyogera tuve musamasama sikyo sebo badiremu abantu ogenda kuvuganya mukitundu ki ŋŋenda kuvuganya nga woman MP owa bugweri district ng'ate ndi flag bearer olwedde bampa nga flag bearer wa bugweri era nsuubira okukulembera ebugweri omwaka 2022 edi olusoga lunkyaba 2021 kadde bakusende kubanga tusende bazikuwadda kyemmanyi wakisebo bakusende bazikuwadda zijja zijja kakati awo tumazeo byobufuzi wakola rekodi n'okuba akayimba obbanga ina njagala owa omulembe guno akayimba obbanga ina kebasike okumanyirako wakuba akamule katufuukire ekizibu n'otambulamu n'ogenda tubuulire akayimbako ekyama ekyali mu kayimbako kyali ki ekyama ekyali mu kayimba ako idiya y'obbanga ina Margaret n'amaka kibonyabonyeza abantu bangi kabuli famire eyali mu Margaret yagaba naye Margaret anzitidde amaka abakyala ne basanyuka buli mwami yalina Margaret nagamba naye nina Margaret so kyatakinga bati ekola social code abantu ne baba nga ba identifying with the song ne story eyali mu luyimba ekyokubiri ekiseera ekyo jjukira uganda yali egenda kongo simanyi biki abantu ne bagamba lwaki bamala ebiseera ne ssente bali kongo ngaffe tuli wano kati kongo yali efuuse Margaret mu bulamu bw'abana uganda so oluyimba olwo lwasobola okukwata abantu kuba story yali ebakwatako ng'abantu era guno omwaka mwaka gwa 20 kasokedde tululizinga obbanga ina naye n'olwaleero abantu bakyalwagala kitegeeza lwabakwata lwatuukira ddala ku nsonga ezibakwatako that's why music ali important nnyo mu bulamu bw'abantu
kati awo olusali wenyenye exactly njagala bako chobulira abana abato abana bobwala bagezako kuyimba bakole batya okuba ekirungi ekyo kibeere emyaka n'emyaka abaana abato ngezako bagamba teri kirungi kijja mangu izi kamu izi go kati buli kirungi olina kikolerera olina okiwa obudde olina okukifaako olina okiwa omukwano betusobodde okubeerawo emyaka gino gyonna tetupapa twetegereza ekyo nkikola naye kinyamba ate ng'omuntu especially abaana abawala ng'omuyimbi weeyisa otya abakulaba mu myaka abiri manaaba kyakuwa ekitiibwa manaaba kyagala okuwulira kyoyogera kati oli role model kasi weetaaga okubeera role model buli mu mbeera ku stage and off so that abantu bakukiririzaamu nti omwana wange bw'akulanga lwekyo ajja kubeera ow'obuvunaanyizibwa nze ndi mukyala musomesa kinfuze nnyo kuba bwe mbeera ku stage manyi nti mu audience mulimu abaana be naakasomesa emyaka asatu gye mbadde omusomesa kati kiri very important so omwana omuwala omuto gy'oli ojja kuyimba tandikira ku values ze tutandikirako empisa empisa olina okwetegereza gwani mu bantu bw'obeera ku stage abaana abato bangi abakulabirako ekyokukola weeyisa obulungi bakwegomba neera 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 weeyisa obubi ng'obaswazizza bakweggyako fathero ekyo magoola ndi wasa Emmanuel